نعم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبعد، أمن عمر سليمان كسولي وكوفا متبينا وبم جروب جيتي ملازمة استشاري لوراثة الإسلامية في أوغندا وبا اتبينا تتويسي Association of Islamic Inheritance Consultants in Uganda. Ekibiina kino twakitandikawo mu mbeera y'okuyambako okusomesa abantu ku bikwatagana ku busika obw'eddiini busiraamu n'okwongera okubumanyisa wamu n'okuba nga mulina okuba muyinza okuba n'ebintu byemwetaaga okwebuuzaako ebikwatagana ku busika obw'eddiini busiraamu ekibiina kino weekiri okuba nga tubayamba biiznillahi tabarakahu wataala okwongera okubalambulula n'okwongera okutegeeza ebyo byeteekeddwa okuba nga tukola ng'abasiraamu oyinza okuyita ku ssimu zaffe omuli 0703 337998 oba oyinza okuba ku 0773 815160 essimu ezo osobola okuziyitako n'osobola okubuuza ekibuuzo oba tokiyisiza ku gurupu oba oyinza okiyisa ku gurupu n'ekitalabika biiznillahi tabarakahu wataala kano clip kaffe ka munaana kakwatagana ku baffe abaffe mauna tutajihiza elmayit gye tuliko gwe musomo ku tukyali kuliku alhuquuqu omusomo omukulu gwe tuliko alhuquuqu almutaallaqu bittarika ebintu ebiteekeddwa okukolebwa mu bintu by'omufu oluvannyuma lwe bintu ki ebikulembezebwa twabyogera ne tugamba ebintu ebyo biri bitaano era nga mu byo twagamba mauna tutajihiz gye twamaliriza mauna tutajihiz okuggyamu ebiteekateeka omufu okuviira ddala mu kufa waafiiridde okutuuka lwetumussa mu ki mu ntaana ye ne tulaba ebintu ebibanjibwa mu maali y'omufu ng'amabanja abantu ge bamubanja oba amabanja ga allah geyeetaaga okuba nga atuukiriza ne tulaba ebintu ebiba biyinza okuba nga bibanjibwa mu maali y'omufu ebyamuteresebwa nga si bibye ne tulaba omufu by'ayinza okufa ng'alisa asuubizza eitha nga kimu kya kusatu oba okukka wansi ne tulaba obusika okusikira ebintu by'omufu nga kyekisemberayo ddala wabula ate ng'abasinga obungi kye bakulembeza ne basooka beegabanya emaali y'omufu n'amabanja ne gagenda okujja ng'ebintu baabigabana dda so ng'ate ne bamuleka mu kubonaabona okw'ekika ekya waggulu ate nga bo balamu bakyasobola okwekolerera tugenda kutunula baffe omuntu baba nga afudde nga taliseewo kintu kyonna kiyinza kuba nga kimuyamba tayinaawo we tuyinza kutandikira kugamba nti essanda tuyinza zijja wano oba wano omuntu oyo alamulwa atya oba tukola tutya agambye nti idha lam yukhallifu almayitu tarikatan omuntu bwafa naaba nga taliseewo kintu kyonna kiyinza kubeera ng'ate mwana wattu kimuyamba oba maali yonna eyinza kuba ng'esikirwa naagambye fa mauna tutajihizihi ala man talzamuhu nafaqatuhu n'olwekyo olwo tuba tugenda kukwata ebintu byonna ebigenda okuyamba kukola mu maziika ge tubijje ku abo abantu abali ab'etteeka okuba nga basobola okuba nga bamuyamba abaffe omuntu oyo singa aba afudde oba omuntu oyo singa aba ayina obuzibu baani abateekeddwa okumuyamba baani abangu baani ab'etteeka baani abandibadde bamwanguyira fi hali hayatihi mu mbeera z'obulamu bwe abaffe gundi afunye akisidenti baani abasooka okumuddukirako ekyo obviously buli omu akimanyi nti bantu be olumwe muba mugenda okuba nga muteekwa obuvunaanyizibwa baganda be abaana be owulidde bakyala be mwe bantu abaali badde basobola okubeera nga temumuddukirira kyovula obusiraamu n'obusika gye tuvudde mabega mu foundation oba mu introduction byonna tuze tubitunuulira ng'obusiraamu yensonga lwaki allah tabarakahu wataala yaddira obusika n'abutika mu b'enganda wano wokkawokka we wali omusingi ogwinza okutegeeza kye twogerako kal ibini laumaata katugambe nti omwana afudde walam yakun lahu maalun naye nga talina bya bugagga owulidde famuuna tutajihizihi ala man abaffe ani ateekeddwa okubeera nga omwana oyo amutwalako si nsonga mwana mukulu oba mwana muto owulidde ani amuyinako obuvunaanyizibwa era mugenda kuŋŋamba nti waalidi
ate nga ddala kye kituufu abeera mukadde we yateekeddwa okubeera ng'atwala obuvunaanyizibwa yaba afiiriddwa. Omwana bw'afa bagambe nti mutabani wa gundi no yafudde, gundi no yafiiriddwa omwana. Kimanyikiddwa mu njogera zaffe. Lwaki? Kubanga yamulinako obuvunaanyizibwa. Nannyini mufu yakwata awawunya bulijjo bwe mugamba. Lianna nafakatahu talzamuhu fi hayati. Olw'ensonga nti gwe taata omwana wo ne waba mukulu ng'alina omukyala awasizza. Naaba ng'abuliddwa kyalya era agenda kuddukira wuwo nga tannaddukira ku muliraano. Newankubadde nga bataata abamu enjogera ebabula ne beeyisa mu mbeera gye basobola okweyisaamu. Fakadhalika ba'da almamat, nabwe kiti n'oluvannyuma lw'okufa asookera ddala okulembezebwa ye taata bw'aba nga waali singa omwana yafudde. fa illam yajid lahu qaribun, naye ate omuntu wabanga tasangiddwawo nga talinaawo bantu be, talzamuhu nafaqatuhu, abateekeddwa okubanga bebamu babadde bamulabirira, au wujida, oba ne basangibwa oba au wujida walakinnahu muhsirun, oba naasangibwa ng'alina abinganda naye nga bwe batyo baavu tebalinaawo webali naye nabo tebalina we batandikira. La mala lahu, tebalinaawo kantu konna kabuganga. Famuna tutajihizihi min baiti mali lmuslim, olwo embeera oba buli kyonna ekigenda okukola ku mufu waffe ono kiba kigenda kuva mu baitu mali lmuslimi. Kyova olaba baitu mali lmuslimi yali badde wani waffe mu Uganda nga tugirina, naye maal asafi shadidi mbagagga bye tulina tetulinaawo na wantu omuntu w'ayinza kuddukira kugamba nti bannange omuntu afudde musiraamu naye tewaliiwo we tujja kantu nti amugende mu baitu mali, teriiwo. Mulidde n'olwekyo abasiraamu mwenna gye muli eyo mugezeeko okulaba nti ate mwana wattu mugezaako kussaawo ensawo eyamba busiraamu. Kino kyalibadde kikolebwa ku buli masijidi, eyo pulogulaamu yalibadde etambula. Abagagga mu kitundu bannange, tuyambagane ebintu ebyo tubeere nga tubiteekawo, mubeerewo n'ensawo enzibizi. Kale nkuwadde ku mutendera gw'eggwanga tekiriiwo, mubeerewo mutendera gw'ekyalo ku mizikiti gyammwe, mubeerewo n'ensawo erimu okudduukirira abasiraamu b'ekitundu, musobole okulaba nti mu ensonga yino mugiyambagana tuleme kusulayo gwa naggamba. Wadde kiganje ku mutendera ogusooka, kale ku mutendera gwa wansi tubeere nga tukikola ki, tukiteekawo. Nokyo inkana almayitu musliman, bw'abanga ddala omufu afudde musiraamu, wa illa fa'ala man faman alima haluhu min almuslimina, bwe kibanga tekisobose ku mutendo waffe gwaffe nga bwe tulinanga mutendo gwa wansi nga ne ku byalo ku mizikiti tewaliiwo nsawo eyo, mukitegeera bulungi basiraamu nange mbakubiriza tukiteekewo. N'olwekyo bwe kibanga kisangiddwa nga tekiriiwo nga tetunnakiteekawo, fa'ala man alima haluhu, oyo yenna aba amanyi embeera y'omuntu oyo afudde. Mwe musinga okwemanya mu bitundu byammwe, oyo aba afudde gwe osinga okumumanya. Bwobanga Allah basata laka, Allah yakugaziiriza ku byenfuna, muyambe, gendayo obeere ng'obawa obuyambi abantu be, oba bikole bigulwe biteekawaawo. Bw'oba ssente onaaziba wano ezimbeera nga zitigenda te mu makubo amalala, genda ogule essanda, gula buli kimu, buli ekyetaagisa kikoleko, bisasule, obeere ng'oyamba musiraamu munno, kubanga naawe tomanyi oluvannyuma lw'okuvaawo okwo kiki ekiribaawo. Lianna takfina almayiti wa dafnihi min furudhi alkifayati allati idha qama biha man yakfi saqata alithma an albaqina aw an almuslimin. Olw'ensonga nti okufa kw'omuntu n'okumuzinga n'okuziikibwa kwe bintu ebyetteeka ebyokumaliragana, nga singa waba avuddeyo omuntu asobola okubanga akikola aba ayimiriddwa okubanga akiyimirizaawo. Mwana wattu, ate akabi n'obuzibu n'ezzambi liba livudde ku bannaffe abasigadde mu basiraamu, naye ate fewenna bwe tubeera tusuddeyo gwa naggamba, idha lam yaqum biha ahadun athimu jamia, fenna ate bwe tuba twesuliddeyo gwa naggamba, mwana wattu ogenda kulaba ng'ate fenna tufunye ezzambi era tulitukuba fenna tulifuna. Qala sheikhu lislam ibn taimiya, sheikhu lislam ibn taimiya rahmatullahi alayhi yagamba nti wa man dhanna anna ghayrahu la yaqumu bi amri almayyiti ta'ayyana alayhi, omuntu yenna abeerawo n'akimanya era n'alowooza nti mazima ddala omufu ono afudde naye tewaliwo ayinza kuyimirira mu nsonga ze mu kumuyamba mu kuziikibwa, mukola ki, ta'ayyana alayhi, ebeefuuse farada ayinu ku ggwe, aba kitegedde ebeefuuse farada ayinu kitegeeza ku bwe kibanga kirimu okubeera nga kikakata ku mutendera gwa buli gw'okumaliragana ku kyalo. Olw'ensonga ntewaliiwo balina busobozi, kati olwo gw'alina obusobozi kiba kifuuse farada ayinu, kyatteeka ku ggwe okuba ng'okiyimirizaawo.
agamasala bwetu bwetugatukomekereza omufubu ati wabanga afudde mu mbeera efaanako bwetyo mwana watu ayambibwako n'abasigadde. Tugenze ku masala amalala ku mutumo omulala tuguyite nti idha mata zaujatu omukyala bw'abanga afudde fahali yalzam zaujuha mu'natu tajihiziha amla. Kino kibuuzo, abaffe tuli bafumbo, omukyala afudde, ebigenda okulabirira omukyala oyo mu kufa kwe n'okumukolako paka lw'anaaziikibwa bikakata kwani? Bikakata kunze musajja bbaawe oba bikakata ku mukyala yennyini okubanga abyekolera? Ikhtalafa al-a'immatu rahmatullahi alayhim, endaba z'abamanyi zaayawukana za njawulo mu nsonga eno. Fimu unatitajihizi zaujatu, mukubeera nti omusajja akwata ayimirirawo mukubeera nti akola ku nsonga za mukyala we, idha matat singa aba afudde hal talzamuhu zaujuha amla, abafe kyatteeka ku musajja oba nedda? Ala arbaati aqwalin bayanuha ala nahwi tali, ensonga zaayawukanamu basajja bazaawukanamu abamanyi mu endaba nnya ez'enjawulo, mujja kukkiriza tuziyitemu mpola mpola biidhinillahi taala. Innam isukira dala innam unata tajihizi almayit wa takfinha tajibu ala zawjiha mutlaqan, abasoka baganti ned bannange ensonga ezikwatagana ku mukyala nga afudde zikwatagana ku bbaawe kubeera nga zonna yateekeddwa zimalira nga mu mbeera zonna generally sawa un kana zawju musiran au musiran, si nsonga omusajja ali mu mbeera nga Allah tabaraka wa taala ebyenfana bye yabikwatamu obanga yamugaziyiriza, wasawaun kana ghaniyun au faqir, si nsonga mwavu oba mugagga. Wa ilayhi dhahaba alhanafiya, abagobezi ba imamu abu hanifa abamukubo bagibagenda wa baadhu almalikiya n'abamukubagobezi ba imamu maliki walhanabila fi qawlin n'abamukubagobezi baki ba imamu ahmad ibn hanbal nabo ne bagenda. Wastadallu bi adillati minha, era ne babako n'obujulizi togezaako ne wegatta ku kintu nga tokinaako obujulizi, naye era nabo baleeta obujulizi ku nsonga zaabwe. Naga nti qawluhu ta'ala bekwata ku kigambo kya Allah subhanahu wa ta'ala nga agamba ti waashiruhunna bil ma'rufi, muwangali ne bakyala bammwe nga mubawangala nabo bulungi. Walwajhu min al aya, ekigendererwa mu aya eno annahu laysa min al mu'ash min al ishrati bil ma'rufi an yakhtalla an yatakhalla zawju an zawjatihi ba'da wafatihi wayazhada fi takfiniha, nti abaffe omusajja tayinza kubeera nga awangalidde mukyala we ebbanga lyonna nga bawangadde bulungi ate n'atuuka ku mbeera y'okubanga omukyala afudde n'abeera nga atamulekerera okubeera nga takola ki tayamba ku nsonga ezikwatagana ku ki kuziika ku mazika g'omukyala we. Okitegedde bulungi ensonga endaba ey'okubiri qiyasan yakugerageranya ala wujubi nafaka laha ala wujubi nafaka laha fil hayati, nti omusajja bw'abeera nga mukyala we ng'akyali mulamu nga kyatteeka okuba nti amulabira mu nsonga zonna mu kulya, kumusuza, kwambaza n'ebisigadde ebiringa ebyo fatajibu ba'da almamati, nabwekyo tunemuvannyuma lw'okufa biba bimukakatako okuba nga ate ensonga ezo aziyimirirawo. Bal inna wujubiha ba'da almamati awla, era ne bagamba nti bannange naye ate oluvannyuma lw'okufa ate mwana wattu kisukka, omusajja ate awo yali badde alaga nnyo nnyo obuvunaanyizibwa. Oshagadde lishtidadi lhaja, olw'ensonga nti obwetaavu buba bw'amaanyi nnyo mu kaseera ako. Eyo endaba esooka kye kigambo ekisoose bwe batwe batulabi. Ekigambo ekyokubiri alqawlu thani, endaba ey'okubiri inna mu'nata takfini zawja, nti mazima ensonga y'okubeera nti omukyala akolebwako mu ebyo byetaagisa mu nsonga y'okuzingibwako n'okumuteekateeka kugenda okuziikibwa, msegeda bulungi, la talzamu zawju mutlaqan, la talzamu zawju mutlaqan, bagamba nti eyi nsonga tekwata ku musajja generali teina kyemukwatako, sawaun akana musiran au musiran, si nsonga omusajja Allah yamuziyiriza oba yamufunza mu byenfuna, wasawaun akana zawjatu faqiratun au ghaniya, si nsonga n'omukyala afudde nga mugagga oba nga mwavu, eyi nsonga tekwata ku ki ku musajja. Muntegedde bulungi,
ne bagamba nti bali yajibu dhalika fi maliha. Wagamba nene na yate ekyo kikwata ku mali ya mukyala singa babba mukyala afudde nga mukyala afudde naye nga mugagga inkanat laha maalun ngaayise ebyobugagga fa illam yakun laha maalun fa ala man talzamuhu nafaqatuha halul hayati. Naye ate bw'abanga afudde nga talinaawo kati nno kikakata ku abo ababa balina obuvunaanyizibwa mu mbeera y'obulamu bwe kati ate olwobabanga atabagatta ku ndaba eyakulembedde. Fa in lam yakun fa ala baiti maali lmusilimiina, bwe babeera nga tebaliiwo abo fa ala baiti maali lmusilimiina, olwo kigenda kukakata ku baiti maali lmusilimiina, treasury, islamic treasury. Naye gye simanyi nti weeri, mbagambye abali mu mizikiti bayimaamu endaba eyo tugitwale nga nkulu nnyo, tusseewo ensawo ezirabirira ebintu ebifaananako nga bino twabyesulira bwannaggamba, musseewo akawunti biidhinillah. Wa illa fa ala man alima haaluha min almuslimina, singa nabo tisangiddwa nga weeri ng'olwo ali mu Uganda teriiwo, n'olwekyo tugende eri abo abasiraamu abamanyi embeera z'omuntu oyo afudde mu kimu aba mwavu ba mugagga, tusobole okubanga tusobola omukwasizaako. Wa ilaihi dhahaba almal dhahaba ba'du almalikiyya, ba imam maliki abamu baagenda ku kigambo ekyakulembedde abalala ne bajja ku kigambo kino ku saidi ya imam maliki. Wa shafi'iyya fi ahadi alwajhain, n'abamu ku ba imamu shafi'i era bali ku ndaba emu. Wa huwa almadhhabu inda alhanabila, ate nga ge madhhabu oba yentambula kye kigambo kye baatwala abagoberezi ba imamu ahmada ibn hambali. Wastadallu ala dhalika bi anna, era ne baba n'obujulizi ku nsonga eyo ne bagamba nti bi anna maalaha min alhuquqi ala zawji qad inqata'a, ne bagamba nti emaali y'omukyala eri mu bivunaanyizibwa by'omusajja biba bikutuseewo baada mautiha, oluvannyuma lw'omukyala okukola ki, olw'okufa. Wannafaqatu walkiswatu innama wajabat halu lhayati litamkin min alistimtai, n'okuba nti omusajja abadde n'obuvunaanyizibwa obulabirira mukyala we mu mbeera y'obulamu mu kubanga amuliisa n'okumwambaza bibaddewo ng'akyali mulamu. Walihatha taskutu binushuzi watalaaqi albaa'inu, nga bwe bivaawo ng'omukyala abadde mwawukanye naye oba ng'omuwadde ttalaka eyeewala olugoba tonziriranga. Waqad inqata'a kullu dhalika bil maut, nebyo byonna bikutusewo oluvannyuma lw'okufa. Nagand fa ashbahat al hanafiyya, olwo ne baba nga beegasse nebaani neba Abu Hanifa. Wa hadha al istidalu mardudu, naye endaba eyo yo egobeddwa tayinaamu mulamwa gw'amaanyi. Bi anna al huquq zawja ala zawjiha lam tanqati'u bil maut, nga fe tugamba nti nedda omukyala omwami obuvunaanyizibwa bwe wakati we ne mukyala we tebunnaba kubeera nga buggwaawo nti luvannyuma lwa kufa, nti olw'okuba omukyala afudde nti biweddewo enkwatagana tewali. Bali inna baadha alaqa alaiq azawjiyati baqiya, ezimu zikutukawo naye ate ezimu zisigalawo eziri, bidalili annahu yughassilaha, kuba tukimanyi bulungi nti omukyala bw'abanga afudde omwami we asobola okumunaaza nga bwe twakisomako ku Ali ne Fatima ne Aisha ne mbaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam, biba bikyaliwo. Wakadhalika n'omukyala asobola okunaaza bba wayarithuha, n'obusikira bukyaliwo kuba twakitunuulidde mu aya ezakulembedde mu foundation oba mu introduction nti Allah subhanahu wataala yassaawo obusika wakati w'abafumba ababiri, twabutunuulidde n'obujulizi weebuli. Thumma huwa manqudun bilmaridatin wanahwiha mimman la yumkinu listimtai biha, ekyensonga eyo ntubeera nga bwe tutwagitutte owulidde, yazzeewo lwa bukendevu bwa bulwadde na kufa okwabireeteddwa okubeera nga bikola ki, nga bibireetawo owulidde, n'ensonga y'okuba nti yakutuseewo nti kati saawa zino omukyala wo temukyasobola okuba nga mwegatta olw'okuba nti yafudde. Wa maa dhalika, n'olw'ensonga eyo fala taskutu nafaqatiha an zawjiha owulidde, fala taskutu nafaqatiha an zawjiha wa idha kana al-amru kadhalika, so tetuniza gamba nti ensonga olw'okuba kiri kyavuddewo kyazzeewo kyazze kati omukyala ono, tetuniza gamba nti ensonga y'obuvunaanyizibwa omwami okubanga ayimirirawo ku saidi ya mukyala we nti kati yakutuseewo, tetuniza kubanga yakutuseewo,
naye singa ensonga ebeera bwetyo faina takfinaha alaihi illam tukhalif maalan, tugamba nti omukyala bwaba talisse bya bugagga kisigala omwami kimukwatako okubeera nga mu mbeera eyo alabirira mukyala we. Ku mulembe guno abakyala bakola, abamu tebakola. Edda baali tebakola nga byonna binakuba ku musajja. Naye bw'aba ng'omukyala alina ebyobugagga fabiha wa neema, tekitegeeza nti olw'okuba ab'edda baali tebakola tebaalinanga byabugagga, baabirinanga kubanga baasikiranga abantu baabwe. Alqawlu thalith, ekigambo ekyokusatu, endaba ey'okusatu mu ndaba z'abamanyi ku nsonga ey'okubeera nti omukyala bw'afa obuvunaanyizibwa bw'okukola ku maziika ge buli kwani. Aganti innahu takfin, agambye nti inna muna takfina zaujatu watajihiziha talzamu zauja idha kana musiran. Mazima ddala enendabeyokusatuganti mazima ddala ensonga ezikwatagana kuziika omukyala n'ebimukwata kulabirirwake mu maziika ge bikakata ku musajja singa abeera alina obusobozi. Fa inkana musiran fala talzamuhu, bw'abeera nga talina mwana watu tekimukakatako. Wahiya kaghairiha minal muslimina, mukyala waba asigadde ng'alinga abasiraamu abalala. Amakulu tusobola okubeera nga tusobola obuyambi tubusaba okuva eri abasiraamu mu mbaiti mali muslimina oba okufuna abasiraamu abamanyi embeera y'omukyala oyo. Wa ilaihi dhahaba shafiiya walhanabila fi lqawlin, eyo nno endaba yatwalibwa abamu ku bamanyi omuli abagoberezi ba imamu shafii n'abamu ku bagoberezi ba imamu ahmada ibn hambal. Wastadalu biqawli llahi taala, era ne bakwasa obujulizi ne baleeta obujulizi okuva mu Qur'ani nga Allah subhanahu wataala agamba ti liyunfiqi dhu saatin min saatihi, aweeyo oyo Allah subhanahu wataala gwabagaziriza mu ebyo byabamugaziriza akwata aweeyo. Waman qudira alaihi rizquhu falyunfiq mima ataahu llah, owulidde noyo Allah subhanahu wataala gwabakendezeza oba gwabagaziriza mu byenfuna bye oba byabamuwadde Allah subhanahu wataala abeere ng'atuula aweeyo. La yukallifu llahu nafsan illa wusaaha, Allah subhanahu wataala tasobola kubanga akaka omwoyo kubanga gukola ekyo kyegutalinaako buki kyegutalinaako busobozi okuggyako aguvunanako ekyo kyaba aguwadde gukiinako obusobozi. Sayajalu llahu bada usri yusra, Allah subhanahu wataala oluvannyuma lw'obuzibu atajja kubeera ng'ateekawo obuki obwangu. Eyo ali musatu talaq, tusobola okubanga tugifuna. Walwajhu listidlalu min al aya, abaffe ekigendererwa kituleseza aya eno kiki? Annahu laisa min al ishrati al hasanati an yatruka zawju zawjatahu biduni tajhiziha ba'da mautiha, ndi si kya mu mpisa, si kya mu bulungi, si neisa nnungi, era si mbeera eraga nti waliwo enkolagana ennungi wakati w'omusajja n'omukyala afudde olw'okuba nti omusajja alekerera mukyala oluvannyuma lw'okufa. Lianna alaqata zawjiyati biqiyami baqiyatun lam tanqati'u bilmauti, olw'ensonga nti enkwatagana y'obufumbo tevudde oluvannyuma lw'akufa wabula esigala ekyaliwo mubimu. Bidaliili annahu yarithuhu watarithuhu, olw'ensonga nti wakyaliwo obusika oba mutegera kale bwe kiba bwe kitonga akirisi tajja bikola kati n'obusika buleke, olw'ensonga nti obusika bukyaliwo omukyala asikira singa bawe yabadde afudde omukyala asikira bba atuula okuba nti omukyala yafudde kati omukisa Allah tabaraka huwa taala naba nga yaguwa bawe yalina okumusikira. Wayughasiluha watughasiluhu, era kye kimu nti ku busaidi zonna omu ku yenna aba afudde aba asobola okunaaza munne. Walaisa min al adil kadhalika, ate si kyamu bwenkanya omuntu kubanga alikira munne antulzimahu bidhalika idha kana musiran, era si kyamu bwenkanya okubeera nga ate omusajja mwana watu tumukakatako okubeera nga tumusaako ensonga ezo okubeera nga zikola ng'ate tukimanyi bulungi nti embeera ye tayina busobozi. Mukitegedde bulungi, njagala mutegeere bulungi ensonga zino. Omusajja tumukakasaako okukola ensonga eyo singa aba alina obusobozi, naye bw'aba talina ate tekitugaana kumuyambako. Idha nagamanti idh la yukallifu llahu taala nafsan illa wusaaha, kuba tukimanyi bulungi nti Allah takakasa nsonga yonna ku muddu we nga tagiyinaako busobozi. Eyo yendaba eyokuna eyokusatu. Tugenze ku ndaba eyokuna nga yesembayo. Alqawlu rabi', ekigambo ekyokuna mu ndaba z'abamanyi ku nsonga eyokubeera nti mwana wattu
omuntu omukyala bw'aba afudde oba omu ku mufumba ababiri nga afudde, ani ateekeddwa okulabirira munne? Enkaanati zawujatu musiratan fala yalzamu zawuju mu'natun takfiniha. Endaba eno ey'okuna egamba nti singa omukyala aba afudde nga mugagga ng'alina, fala yalzamu zawuju mu'natu takfiniha watajihiziha. Olwo omusajja aba tekiba kya tteeka kuba gy'ali kubeera nti ate akola ki, nti akwata ate era abeere ng'akola ki, alabirira mukyala akole ku nsonga za mukyala. Ng'olwedde omukyala afudde mugagga, bali yakunu dhalika min maaliha, wabula ekyo tukijja mu ki, tubijja mu maali omukyala gy'aba alese. Wa in kanat zawjatu mu'sira fa'ala zawju mu'nata takfiniha watajihiziha. Naye ate omukyala bw'abeera nga afudde nga talina, nga abakyala baffe abamu baweera waka, olwo nno omwami ateekeddwa okuba ng'akwata mu maali ye, abeere nga ate alabirira ensonga ezikwatagana ku kufa kwaki, ku maziika ga mukyala we. Fa in lam yakun lahu maalun, omusajja bw'aba talina bya bugagga nga naye talina, bonna babadde tebalina miskini, fa'ala man tajibu alayhi nafaqatiha law kanat khaliyatan min azawji. Olwo biba bigenda kufuuka nga byatteeka eri abo abaali badde balina obuvunaanyizibwa okulabirira omukyala oyo singa abadde tali wabba. Olwo be beŋŋanda. Fa in lam yakun fa'ala baiti maali lmusilimin, singa nabo babeera tebalina oba nga tebaliiwo, olwo tuba tujuliridde tugende mu baiti maali lmusilimiina, mu treasury y'obusiraamu, islamic treasury. Wa illa fa'ala man, olwokuba nayo teriiwo kati nno netujulirira ate okudda ala man alima halaha min almuslimina, eri aba babamanyi embeera y'omukyalo oyo mu basiraamu mwe tuba tugenda okuddukira. Naye abasinga obungi muddukira eri basiraamu, tetuyita mu mitendera. Omuntu obw afa abasekeddwa ddala ddala okubanga bamukwatako ife bananyini ye. Wa ilaihi dhahaba alimamu malik, eyo nno imamu maliki kyekigambo kiyatwala n'abagoberezi, wahuwa qawlu fi madhhabi alhanabila, era nga kyekimu ku kigambo bannaffe imamu ahmad ibn hambal kye baagoberera. Walam yuradu dalilu fi dhalika, naye ekyo hadha dalilun aqliyi, eyo mustambatu min alqawli thalatha asabiq, eyo bigambo ebyo byetwogedde, ekigambo ekyokuna kivira ddala mu bigambo biri ebisatu ebyogeddwa, waliwo okugatta wakati w'ebibiri. Lakin yumkinu an yustadalla lahu bil uqul, ntegeera yajuza an yustadalla lahu bil uqul, yumkin, ekyo tusobola okubeera nga tukozesa amagezi ngaffe, kubanga omuntu Allah tabaraka wa taala yakuwa amagezi ng'ogeraageranya okusinziira ku bujulizi obabuzze. Bi anna zawjata in kanat musiratan falaha tarika, omukyala bw'abanga alina ebyobugagga ng'abadde Allah tabaraka wa taala yamuwa yamuggulirawo, ayina ebyobugagga ebigenda okusikirwa, fatakunu mona tajihiziha watakfiniha haqqan laha ala warathatiha fi tarikatiha, nekibeera nti ebintu byonna byonna ebigenda okola ku maziika gwe byatteeka okubeera nti ffe abasika be ffe tubituukiriza nga tubijja mu maali ye. Owulidde? Tustaufa minha wahiya inda dhalika laysat fi hajatin ila infaqi azawja alayha, olwo mukaseera ku omukyala batalina bwetaavu ate kubanga bbaawe yamukola ki, nti yamuteekamu ssente. Wa in lam yakun laha tarika, ate bw'abanga afudde nga talina, fa innaha bihajatin ila nafaqati zawja alayha litakfiniha wa tajhiziha, olwo omusajja abeera alina okutwala obuvunaanyizibwa okulaba nti akola ku maziika ga mukyala we mu kuzingibwa n'okuziika. Wa hadha min madhahiri al-ishra bil ma'ruf, ekyo nno kyekiraga endaba empangala ennungi nga mu aya bwe twakirabye, fa ashiruhunna bil ma'rufi, owulidde? Muwangale nabo mu mpangala esinga okuba ennungi, eyo yendaba ennungi n'empangala ennungi omwami gy'ayinza okuwangala ne mukyala we mu bulamu ne mukufa. Waminal mukafaa biljamili, era ne mubimu ku byayinza okusasula mukyala we, byoyinza okusasula omukyala, byoyinza okusasula bbaawo oba omwami, byoyinza okusasula mukyala we birungi byebimu ku byo. Fa inna allaha tabaarakahu wataala yaqulu, Allah subhanahu wataala agamba nti waashiruhunna bil ma'rufi, bakyala bammwe mubawangaale nabo mu mbeera esinga okubeera ki ennungi. Wa alaiqi azawjiya lam tanqati bil mauti, n'olwekyo enkwatagana y'obufumbo tennaba kubanga eggwaawo olw'okuba nti omu afudde. Wa hadha alqawlu arrabi, ekigambo ekyo ekyokuna huwa arrajih ladayya, ekyo nno omusannifu lkitaabu kye tusoma, twabagambye tusoma mu kitabo ekiyitibwa
alkhulasatu fi ilmi alfara'id, era omuwandiisi waakyo kye kigambo kye yakola ki kye yatwala, nange kye kigambo kye ntwala mu mbeera eyo. Olwaki? N'ensonga nayo kanjibawe, lima fihi min aladil, olw'ensonga nti ensonga mu kugoberera ensonga zonna zonna tujja kusanga ekigambo ekyo ekyokuna tukisanze nga kirimu obwenkanya wa tawasutu, n'okuba nti kya mu makkati kati, ate nga ffe tuli ummatu wasata, tuli bantu ba makkati kati, amakulu tetuwanvuya ate tetussa nnyo, mantegedde bulungi, tubeera ba makkati kati. Wa adamu lidhirari bikila zaujaini, era nga tewali kunyigiriza, si kya kunyigiriza, tekiri mu kunyigiriza wakati wa saidi zombi. Walima fihi min maraati aljanibain, olw'ensonga nti saidi zombiri ndi zonna tuzikola ki, tuzitunuulira obuvunanyizibwa saidi yonna bugwayo, janiba zauji wa janiba zaujati, wakati w'omwami n'omukyala. Wa adami taklifi zauju fauka wasihi, era n'okuba nti omusajja tetumusaako kazito ate kasukka ku busobozi bwe. Waama alijabu takfini ala zauji mutlaqan, naye ate tukitwale era nti obuvunanyizibwa nga buli ku musajja, era tukitwala nti ogamba nti omusajja yateekeddwa okubeera nti alabirira omukyala bbanga lyonna, fafihi harajun wa mashaqa alaihi, mulimu obuzibu naddala ng'omukyala afudde, mulimu obuzibu owulidde obuba buteekeddwa ku musajja. Leanna zauju kad yakunu musira, olwensi omusajja asobola okubeera nga musajja mwavu talina, owulidde, musiran la mala lahu, talina bya bugagga. Wakadhalika isqatihi an mutlaqan laisa min alishra, era tetuyinza kugamba ndali tubimuggyeko mbagirawo tubimuggyireko ddala ntalina kimuvunaanibwako, era ekyo nakyo tekigwa mu mbeera kugamba nti omusajja awangadde ne mukyala we bulungi okulekerera amaziika ge. Nedda tufiza twa nti kya mumpisa oba kya muneeyisa nnungi oba kya bintu byayinza okusasula bbaawe oba omukyala okusasula omwami okusasula mukyala we, fakad yakunu lahu maalu, omusajja asobola okuba nga ayina emmaali, wazaujatuhu muhtajatun ilaihi, ng'ate omukyala we agyetaaga. So byonna byonna tubitunuulira n'obuvunaanyizibwa mu mbeera zonna tukikola ki tuzitunuulira. So kitegeera nti mu mbeera tutekeddwa okuba nga tukola ki nga tuyambagana. Eyo tubadde ku paati esooka, paati esooka mwamuunatutajihizi ebikola ku maziika g'omufu ke kasooka ku butaano bwe tulina okunnyonnyola. N'olwekyo bwe tunaaba tuddako biidhinillah tugenda kulaba ate alhuququ almutaallaqati bittarika adduyunu almutaallaqa biayni ttarika, nga tulaba amabanja agabanjibwa omufu. Wabillahi attawfiq, wa sallallahuma ala sayyidina muhammad wa ala alihi washabihi wasallim wa tasliman kathira. Nsigaddenze Omar Suleimani Kasule okuva mu kibiina ekimanyikiddwa Mulazamatu Istisharu Lwirathatu Lislamiya fi Uganda, kiyite nga Association of Islamic Inheritance Consultants in Uganda, insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Abalina ebibuuzo mujja kubibuuza oba mukube ku namba zaffe zitugamba 0770033 7998, oba okube ku 0773 81 51 60, insha Allah. Salamu alaikum warahmatullahi.